abantu abasinga obungi bamanyi nti ekyendesa abakyala ssente, naye omukyala ng'afuna essanyu ly'amaka bulungi nnyo, omukyala gw'ofumbisa entula n'etokota ku kyoto nga ye alabanga amasavu agali mu kutokota. Singa abakkuta bulungi naga nti omukyala ekimuwugula kyokka kiri ekintu kimu, obutategeera bw'omukyala butandikirawa nga amazzi gano ag'obutonde gamusukkulumyeko obungi. Era sayansi atulaga nti ne bwaba mukozi awaka bw'atandika okuba naye ebbanga ddene ntandika okwasa essowaani, n'atandika okwasa egiraasi, n'asiriiza emmere, muteemukko mubuuzi oyina boyfriend, agambe nti nina, muteemukko mugenda omitinge ku boyfriend wo. Period eyo gy'anaakomawo emmere tegenda kuddamu kusiriira, amagiraasi tagenda kuddamu kugaasa. Lwaki? Nti akoze ezimu ku ze tuyita brain physiology is sex, both sides, omwami n'omukyala. Nkiddamu, omusajja atakola sex aba tategeera. Ebitundu 75 ku 100 ng'omusajja takola sex aba tategeera. Era abaana ab'obulenzi mukole sex obudde bwonna, etaimu yonna, woofunidde omukisa ng'ogulina nti ngenda kukola sex mukole. Kubanga ze zimu ku brain physiology, omusajja akola sex alowooza buli ssaawa, buli ddakiika, buli katikitiki. Naye buli lw'oluzinga nga tokola sex otandika okubanga n'okulowooza tokyalowooza. Era ebyo ebintu twetaaga tubibasomese mu bitegeere. Bimwoza neekuumidde girlfriend wange agenda kujja ajja kusanga ng'oli kiwutta.